Okay, ebele Ugandan lifestyle mwebale kutugobere amanya nze wa Emmanuel obulambo gamachi. Oluvanyuma lwe weeks 3 nambirira ngomukyala manyikidwa nga Zari the boss lady nga ali TZ. TZ wano gyabadde abeera nga akwasaganya obulambo yali yajjanga ekyamuleta ku co-parenting oba okuyambako okusobola okuleeta ku baana balabike nti basisinkagana ku taata waabwe, that's one. Balabike nti bafuna obulamu obulungi, that's two. Babeerekawo ne kitaawe bwe yagale balabe ekiddako. Era wiikisi zonna ze bamaze bazimaze wiikisi 3 nambirira nga they are living a life with a father. Emboozi nesandika okuba nga ziyitingana era full figure, I mean sorry, era Zari Hassan agenda kuba nga addamu addingana ne mwana mulenzani Diamond Platinum, era kino era kiri emboozi zayitingana kumukumu wakati awo oba okitegeera. So bwe bityo bwe biri. Naye ennaku ezo Diamond yavaayo n'agamba nti nze ebya Zari byaggwawo tuli ku baana. Ne Zari navaayo n'atugamba nti nedda nze saagala bufumbo kati njagala someone to love me, love of my life. Nabyegaana ne babyegaana. Finally naye nga abantu beewuunya amala ata wiiki 3 ewa munne ayinza okuba ayagala kuddayo. Naye munnange olunaku finally omukyalo n'asobodde okuba nga flying back to South Africa. Alabika nti agenda nsisinkane essomero erya Brooklyn Schools and Colleges, addemu addukanye bizinesi ze n'okuddamu okukuza abaana be. Olwo yali amaze emyaka 2 nga taleeta abaana nabe balaba tatabeera mu complaining nga Diamond. Naye finally asobodde okuba nga addayo era ebigambo nebibanga ebibadde biteekeddwawo nti ayinza okuddamu n'afumbirwa Diamond, ayinza okuddamu ne bakuza abaana ne bamala ekizadde n'ebirala tebikyexistinga. Era nga so far awo ensonga bwe zityo bwe ziyimiridde okuteraka katonotono. So bwana asobodde okubanga asituka n'alinnya endege n'agamba wayi kanzireyo ewaffe esouth ate ndabe ekiddako. Aliyo South Africa ina sente ze azeeyo okukola mirimu gye nga wabitegeera, tayagala kuddamu kwekoya nabiddako. Nze wa Emmanuel mwebale nnyo okubanga mutugoberera.